mwana muzeyi abonerezebwe muzeyi wabata kwatanga ku mwana naye polisi ekola okunonyereza okw'amaanyi tulabe gye kiggwera. Gavumenti erabudde ababaka ba paramenti okweddako. Okomye bawogganira mu paramenti nebadda ne bawoggana agamba nti ebyo tebikola. Abaga nti paramenti ya wano mujenga mwogera ku by'emmaanyi. Omwogezi wa gavumenti Dr. Chris Bali omunsi. Agamba nti mwogera ku by'emmaanyi. Mujjana bwongo nebyo mwawoggana mu mufuluma mwekandaga. Ebyo bibalimba. Teri kikyuka. Mujjana bwongo tutuule tukubaganye obwongo ngaffe bannabwongo. Bali mukubaganya ki? Bali mu taboya, mboyo taboya. Era bo baagala bwongo. Jukira ebintu byonna ebyayogerwa ku olwo byaggibwayo ku YouTube. Byonna babijja. Olwokuba mwali mu ndowooza ati oli gw'otegedde. Kalindako lwaki oba obijjayo bwati mulaga muli balambulukufu bwe muba muli wano ku TV mbwe mwogera mulaga mbwe muli batuukirivu. Lwaki muba mubijjayo? Bimaze ogenda lwaki oba obijjayo? Bagamba nti kino ekitongole kibadde kiwuuta ssente y'omusolo nga baagala kijjawo eky'emmwanyi bakigatte mu ministry ssente zikendereze kiwuuta. Bagamba nti olwedde balina ministry ya byabulimi ate ki ekibateesawo ate ekirala ekikola ku mmwanyi ng'ate nayo byabulimi. Ndabye MP omu ababuuzizza ono Mugondi Muwanga Kivumbi nti ate oba tulina UPDF lwaki tulina SFC? Lwaki nayo tebeera lumugo namagye? Waliwo omuntu ayogera ng'omulaba akomba komba mannyi. Kye kinene ekiriwaawo ekidindako kyebaagala okugyawo kibaddewo for years. Mmwe temwagala kuuma history. Kyogamba all the years kumpi emyaka ameka gye bibaddewo obadde temukitunulangamu kati mukiraba kati baka bakalabuka kiridde nnyo sente z'omweso ka kibatami kibatuuse ku nnyogo yafulumidde. Awai ngatubule ngendo wangulanga mabanya genine yakoyamako awai tuwe Chris Bali omunsi ngafwe tu planning la job award ba muntu wetu yaenda munseno Chris Bali omunsi kakola nga study mwaka gwe 2016 kuna musanvu etusanga nti esente ze tubade tufulumya okutambuza agencies mu areas z'enjawulo zibadde nyingi nnyo okusinga ministries ng'emisaala. Kati ripota eyatukoledwa abakugu eraga nti mwaka gwe 2016 kuna musanvu kati emisaala twali tusasula bilioni 755 ku bakozi abali mu ministries ne local governments ate ng'ebitongole bya agencies zo bitwala 955 ezisinga ziri eza ministries ne local governments. Ne allowances twali tusasula esente zituuka bilioni 329 mu ministries ate ngu agencies zozitwala 36. Ate osanga nti emirimu gye bakola omu yemu so ne tusalamu nti tulongose engero gya departments za gavumenti zikola mu ebitongole bya agencies twagamba nti bino tetugenda kubikwatako kabibeere bikola. Ebirala tugamba nti bino emirimu efaanagana tusobola kubijoyininga ne bikolera wamu. Kinsaba ababaka kubanga kino kiri mu paalamenti obukakafu obulaga nti yes ndi bw'okyusa abakugu aba UCDA n'obateeka ku ministry nti waliwo evidensi nti ebbeeyi y'omwanyi egenda kugenda wansi abireete bya paalamenti sijakuleekaana kubanga waliwo abo buva twatandika mu paalamenti tiboogerangako naye kati eky'omwanyi obalababa bakayana mu paalamenti tebasobola kugenda ku muzindaalo niboogera naye baagala kushawutinga tebalina n'ensonga gye basobola kuteeka ku muzindaalo negenda ku hansard. Owaayi bagamba nti sipiika alina okwotendwa ku kigambo kye baawulira ku AI omumanyi bagamba nti AI bagamba nti baba waakali olugino tugeraageranye n'aka AI naye kimanyi mbunno kirabika waliwo essomero eri ngenda kusaba gavumenti
mufulumye somero ngali igiriza kulimba ya bufuzi kulimba kwe wakana bena bena bisangibwo mu okujijika agagambo kuba buli muntu kibagira asoka kwe wakana bagame ndero bagenda kujja mu bunji teri kigenda test bokuleka nga speaker amaze okwetu nano okuleta akatambike ayogerera mu ebigambo mama ngati ebikwara ononno yako nalo mutwamala okamukaka kangwa atyo ono yakulira akabondo ka Buganda muwanga kivumbi yakulira akabondo ka Buganda Muwangani, jaja muwangani. Ya muwanga ya usigala muwanga. So jaja muwanga, kabene chayo gina kone bimu piyaba natu na bimu piyaba andye. Ne jaja muwanga, ndara muwanga, ndara muwanga, ndara muwanga. So, obubaka wa fairy speaker today ya komye wano, ye vumbye church. Nti agenda la baby, church wetu se, wacha so se kuchizimbe che wano. Na tunalaba basilika yani wali wetu seke rutiko kino wali sose wano ne kusala woko kukwe wali wensonge nene nebono genda mu Buganda wano oyogerere banadini bayo omu kwomu nga tonna twetondera wano mu Buganda oyu wansi omalabichi bisera bya mbulago chovola baffe tusazeewo era njagala tutegere bulungi tetujja kutula mu lukiiko lwa parliament luwonna tetujja dukiriza genda mu maaso luwonna nga tanavaayo okwogera ku nsonga y'okusalawo n'okudividinga eggwanga lino ng'abawakanya emmwanyi n'atuyita Abaganda. Nagezaako okudividinga paalamenti ng'agikola ki agitematemamu ku mawanga. Era ekyo kyennyini kitegeeza. No paalamenti tugenda kubaayo. Bino ebyokufuluma paalamenti ffe twabimala. Eyo stage twajibako nti tujja kwekalakasa tuveewo tugende twabikola luli kubaana ebyo byaggwa. Kuruno wali ku flow waina okutufacinga Abaganda. Ndozo okirabye. Leete eggulire ddala kasuka eggulire kalise eggulire. Saddle kasuka eggulire. Ennaku z'omwezi nga 15 ab'emukono nina obubaka bwammwe gwe jasimanya bumanya 15 December. Ekyo kyali mukono.